Wadengo inzo ogena ku Facebook kwa kade karo kubote ngo jinonyako. Toinza kubate ngo jifuno uruwe mbeda. Aba wagiziwe muamuvu mienyo. Nasobola kubate nga video. Ya jijione kubimi wa sodo kubate nga yogira fetu wabifunye. Mumbere ya mangu mangu dala. Ayaya. Wetogere di Kenzo limu karantini ya kade karo kubwa mwaivore koste miezi na jamara yo. Uyatukide mu Uganda ne mamuteka mu karantini. Kati mu karantini. Ya sobodo kubate Atabukidde na Uganda. Abagamba nti yesi bako Bobi Wine agame nti ebyobufuzi tabiriiko ayogedde bingi nyedi Kenzo basodde kubate nga ayogerako ayogedde ku nsonga za bizonto ayogedde ku bintu bya music industry ekintu kya art nga kisobodde kubate nga kimira kadde kano n'ebyobufuzi aha Eddy Kenzo kyagudeke kino kya leero ne wobogenze ya kadde kano katutandikire wanne nenga video yoto inza gisanga ya kadde kano abagala okugifuna Odo kubanti mwavu mnyenyo. Eddy Kenzo atandise bwati nga yebaza government okubate nga bamuje Ivory Coast. Ni yebaza ne fans bebona. Njogera nokwebaza abagizi bangi abansabire sala. Ni nebaza buli munna Uganda ine yali concerned nga awulira nti kintu kino mwenali kyali kizibu. Amazima gali ntembera mwenali yali mbi nnyo lwa nsonga nti emmere yali empisa bubi. Sende na iwa nyingi nyonyo saving zange zonna na iwa munyi n'ebintu ebirala ebiji so for that case mwebale nyo mwebale dala banji benyino okwebaza banji neenge kigambo government ja kukyebaza lwa nsonga abantu abanyamba kibavu neyanziza neyanzige kati ndi mu quarantine era ndi ka Uganda yedirisa musuza wonga tutegeza nti ali mu quarantine era tegeza nti ali zati zasobodde okubate nga zivayo Beba mu kubalwa dabali mu quarantine abakavayo kogere Eddy Kenzo ategezeza nti alizati ezakafuluma ziraga nti obulwadde tabwino bwa coronavirus ndi musanyufu nnyo okuba nti nno nakomyeweka era wenjogerera ndi mu quarantine ngangezaako okugondera amateeka ga government era ntekinga measures bulungi nga minister of health bwekola ki bwerambika buli nsonga era ndi wano mu kugondera amateeka ga government aba sample aba test ezasose zavudeyo nga ndi negative sirina COVID-19 for now kuba bangamba nti tomanya osanga bwabadde ku nyonyo bako airport wafunye tuchaina okwekebeja but for now results zazenga ziraga nti ndi negative temu wakana nsobola basha yalingirako namwe ne muziraba naye nga nina okubeerawo okusobola okubanga ntambulira mu mateeka ga government. Olwaliro nyine byokuogerako bingi nnyo. Yedirisa musuza nga kyatubulira. Byasobodde okubate nga atandika byasobodde okubate nga ategeza music industry ya Uganda. Esobodde okubate nga okuvola yatandika obwegasi buganye. N'omukulu Hamani basudde yakyogera mu kayimba kabayita abayimbi. Abayimbi bagaana okwegatta olw'embeera. Abayimbi bakadonkamu bakitandikamu. Nga bagamba nti buli omu yeroga nti ate kafeera loga sebata awo sebata n'owulira nti microphone ye sebata tagikozesa ate kafeera akozesa bibye egos bibye byonna embeera ya Eddy Kenzo sobodde okubate nga ategeeza music industry akadde kano olw'okuba nti gavumenti eresa amateeka olw'okuba nti obwegasa akadde kano mu Uganda tebuli mu mbayimbi ab'enjawulo bwasanga oli tebeegatta wulira artist we are disorganized we are not organized echo tusobola tuleme kuchirumarumamu tuleme ganti ona nanyigiro na we are not organized why ntifeke nyino kusinzira ku mulimo gwaffe gwe tukola abantu bonna bali organized n'aba border for us we don't abantu balina okukulembeza okubatwala nga buli legit ebyaffe mubimanyi obukiiko babulonda tebali bantu Obukiiko babulonda bintu bya nkukutu abantu babeera bugulu simanyi bano babadde wano bano babadde wali nzirekamba buuza ekibuuzo bantu bange abasajja bano baali babegagana amateeka agabo ag'ekifo baagawandiikira nga bagakolera ba artists so ba artists sinalabako ba artists nga bagamba nti twatuula ne tuteesa nga twagala okwogera ku mateeka gano sinawulirako ba artists nga bagamba nti twesitula ne tugenda ne twogera ne ministry sikiwuliranga nda kubanga mufuna obwenkanya nga temulina ddoboozi lya wamu naye ngaowe eddoboozi lya wamu liganya okubaawo olwa unhealthy competition we fear competition we don't olaba omuntu nga kompitisha omulabira ddala ng'omuyeekera ati kino ekintu kigenda kuleeta obuzibu bw'amaanyi so nze mbadde mbasaba abantu bange tutuule wansi tubeere abantu abakulu tuve mbina ebintu by'okwebuzaabuza tulogere nga tutudde wamu tekisoboka Eba sobola kwegatta abayimbi mu Uganda nzaki kubuulira onambuulira
Neva sude ya chiimba kaba imbaka dongo kamo. Oinzo kwebu za ojadi chiwabamu kutaba imbaka dongo kamo wa ulidekonga babayo kogire dobozi. Bakomedia ni mokeba vire kubizonto. Ati mumbere yo. Owega simu Uganda techisobo kamba imbi. Eddy Kenzo soda kubatenga ategeza. Bagama mbu yalia sente. Eddy Kenzo tali angako sente za government wa denakamo. Era tegeza nti waba ya inzo kubatenga azimue za government. What the number is him. You're not in support of Bobby Wine, you're not in support of People Power, you're not in support of this and that. Mugamba, Mazena Yenguzi, Vampa Sente, Vanguran City. Wow. Well, any nation to change about the Chirunji Senga, on Sovoro, Weber Sent, Ezok City, Omutunampa Sent, and City Katodamuko, or you, Weber, Nandisan Yusenyo, that is the best thing I can ever get in my life. Because I hustle too much to survive. I hustle so much to survive. Yes, on Garachi, Rumumber and Stress, Nemudam and Nigomsa Yom Kadinu, Nunda which Fanan Chang and Angamanoka to Nulu Ningawa. I look like someone by name Yakemeka because I that stress a Vamukus hustling under an Angam Bow. Nesangamba for your Muntuan percent is over eighty. Zinocent is Twale or Silicato Damoko. Then by Yakuzia and Yune Yagari, everyone would like to do that job. Nayanya in Zoku. Bwabanga Jalimo Monday till I would be happy. Nyakalamba bose. Mwebo muntu no lira. Obane baba tumu muntu wa musiru. Mundeta. Nyewa kutumu wa musiru. Can you bring me? Ebanga liyembo na abo ne demo bula mbo enseni. Jene jene wene tu siza. Mula banga nsobolo kusakulifaisi nga karia ya. Jene kolele do bula mbo angebo na. Njimale. Njimale u. Orwechi gambo politics. Bwaba tegezeza. Agame nti haba mwesi wa konti ya gara kuingre vio ufuza. Agame tagenda genda ku Facebook kwa demo hao gane. Mbobala gireba vubu kanti mgende mwekala kase. Agambi Eddy Kenzo bitajia bikola. Elaba tegeza sente taziliyanga keza aga vumenti. Wabula yeta jage na kufacebooku. Mbukuo gani ya babubu kanti ya temu londono mulondono. Cheba amu koza na video ya jijiyo. Have represented Uganda on a global scale. Kakati nze bilunji biyankole densi yangi. Mwa agalabi onabi fe. Urwechi gambo politics. Mwa njiji entu siza e gwangali yangi. Ngapita mchitone chenjina. Mwa gala Uganda. Eberao, ngabulikasera tulwanyisa bintu byaffe. Mutandise okulwanyisa baganda bamwe. Olwokuba mulina ebintu byamwe mwagala okuyisaawo. Mutandise okulwanyisa abantu bamwe. Olwokuba mulina bye mwagala okukola. Mutandise okulwanyisa abantu bamwe. Olw'ebintu kale nze mbadde nsaba munkyawo okuva na leero. Sigenda kudda okutandika ku masajinga bantu. Mbo bambi, bambi no. Nze siri politician ate situnda mnyama mbwe navunda. Njagende Masaka nimenye n'olusuku. Mulizo limba lu. Yako zeraivu nga nenyimba tutera mu. Izonda zivolongo tuwezo kubate ngazi kuba. Neche wa mko zaba nangawo mani ku Facebook na mo. Aha. Obako ubo nangawo sodo kubate ngobulira. Eddy Kenzo sodo kubate yogede kubinji nye vya ufuzi. Nagama tia ufuzi vinji nyomu Uganda. Wabula akaluka biri ya biri mugu motekale mo kubate ngaba katu waula. Kubawe kana gwera. Ida tuja kusigalanga tulibanja tulibechi mu. Gira tuli mu Uganda. Eddy Kenzo yogende binji nyo. Nenga na wobo geze kufedi ya ku Facebook wakade kano. Okubate ngo ononya yu video. Aha. Kupeji ye. Genda yola bebo najida bayo. Genda kuwa sete. Nyembe la buwe tambla. Wanao so kubate ngo uli. Zaidi lisa msuza.